Mukama yeebazibwe abooluganda. Nja kubaza Katonda atuwadde omukisa ogubeera abalamu ne mu kiseera kino. Njagala kugulumiza Mukama Katonda waffe mikwano eno Sande ya kusatu nga ekkanisa eyimiriziddwa naye ng'ate mwe tusigala tukyali era tusigala tukyaweereza. Waliwo omwami omu bamuyitanga Abiola, yali munnabyabufuzi nga ali Kenya. Olunaku lumu baamukwata amazima gali nti baamusiba emikono n'amagulu, era aba BBC ne bamubuuza, Abiola oliridda wa? N'abagamba bankutte, bansibye, bantadde mu bbuutu era bankuuma nnyo. Ne bamubuuza naye baba bakutte ate ng'oyogera? N'agamba nti njogera kuba bw'omwa tebagusibye. Mikwano, ebizimbe byaggalwawo by'ekkanisa mwe tukuŋŋaanira, naye ffe twasigala, ekkanisa yasigalawo. Kati ekkanisa bwe bayasigalawo, nze naawe ffe ekkanisa, nebaza Katonda nti Mukama waffe eka yasobola okuggalawo ekkanisa. Njagala okwebaza mwenna abooluganda abadde ku platform yaffe eya church. Obubaka bwe muweereza mwannyinaffe Aliet weebale, obubaka weebale, kusinza weebale, kwewaayo, n'abooluganda bangi abatuweereza ebigambo eby'enjawulo n'obubaka obw'enjawulo, obumu butulabula mu nsi ey'omubiri, obulala bwa mwoyo. Naye njagala kubeebaza mwenna kubanga byonna bikola olw'obulungi bwa Mukama waffe Yesu. Enkya ya leero nzize n'ekigambo nga nkijje mu kitabo kya Yoswa essula esooka. Bayibuli eyogera bw'eti nti omuddu wa Mukama Musa n'afa. Bw'amala okufa, Mukama yajja n'abika, Mukama yennyini yabikira Yoswa n'agamba nti omuddu wange Musa afudde, nga tewalina muntu yenna yabadde kitegeera, ng'ekkanisa terina kitegeera, naye ye Mukama avaayo n'abika kubanga okufa kwa Musa yali akumanyi. Nanga omuddu wange Musa afudde, naye kaakano gwe golokoka n'ennyumba ya Isirayiri yonna okulembere abantu abo obatwale mu nsi ensuubize. Kitegeeza ki? Amazima gali nti okufa kwa Musa kwali kutiisa. Okufa kwa Musa kwali kutiisa, kwali kukanga, ng'era bw'otaba musajja w'amaanyi, bw'otaba muntu w'amaanyi, kisobola okutiisa n'abadde yeeyongerayo n'owulira nga tokyasobola kweyongerayo. Lwa nsonga Musa, Isirayiri gwe yali etunuulira ku nsi nga Katonda, kubanga Musa yajjanga obubaka eri Katonda n'abuleetera abantu. Musa kyekyali ekyokuddamu eky'abaana ba Isirayiri mu mwoyo ne mu mubiri. Bwe baayagalanga emmere baakaabiranga Musa, endwadde bwe yajjanga baakaabiranga Musa, nga kitegeeza Musa ku nsi ye yali Katonda gwe baali balabako. However, nti ate nga ne Musa naye alina Katonda we, era naye bwe yatunuuliranga buli Isirayiri we yakaabanga naye n'alumba Katonda eyamutuma. Kati obubaka bujja nti Musa afudde, tebamulwazizza, teri yategeerako kulwala kwa Musa. Ekigambo ekyo kimalamu amaanyi mikwano. Kati Mukama yamanya nti Yoswa amaanyi gamuwedde, ate n'amanya nti tewali kijja kgenda mu maaso. Yoswa tayinza kuwangula mbeera esigadde nga tazzeemu maanyi. Yamugamba nti Yoswa, kyenkusaba sookoddemu amaanyi. Kigambo ekyo kiri mu Yoswa essula esooka okuva ku nnya olusooka. N'agamba nti sookoddemu amaanyi. Kigambo sookoddemu amaanyi kirina amakulu mangi. Wano mu Buganda, naddala mu Buganda, omuntu bw'afiirwa, oba mukyala oba musajja oba mwana ng'agiddwako omuntu obuvunaanyizibwa, kibasooka okukola olumala omubikira, oluusi nga tebanaba mubikira bamugamba maama gundi sooka weesibe, munne sooka onywere, weesibe onywere. Bw'amala okwesanaga nti onywedde, nti ye. Maama gundi onywedde, nti ye. N'alyoka akamutema. Mu ngeri endala, senga obubaka buno obubi
senga amawulire gano amabi gamusanga talina kyalina mu lubuto asobola okunywerera ku luwuzi olubuto aba alusibye asobola okunywera kati Mukama agamba Yoswa nti sookoddemu amaanyi ogumu omwoyo yadde amusuubiza bingi n'agamba nti nga bwe nali ne gundi bwe nja okubeera naawe amazima gali nti ayina kusooka kunywera ebisuubizo byonna ne bwe birijja nga byenkanawa mulokole ng'amaanyi gakuwedde tebisobola kukola oli ne bwaligamba nti Katonda ali naawe n'agamba Katonda agenda kubeera naawe naye nga waliwo embeera ekukanze n'ogamba gundi olaba abadde bw'ati oba Abamerika bafudde baweddewo oba Abayitale bafudde baweddewo ate ffe Bannayuganda mikwano Katonda asigala Katonda omuntu omulala kugamba naye gwe Yoswa n'omalako osinga Musa eyayogera ne Katonda Musa yalaba ku nnyanja ng'ekalira amazzi ne gaawukana gwe Yoswa atalabangako yadde ekyamagero n'ekimu nga kikolebwa okakasa ogenda kumalako naye Mukama amugamba nti ebyo byonna weebiri ddamu amaanyi guma omwoyo nga bwe nali ne Musa ngenda kukubeera naawe era amuddamu emirundi gyewera mu ssuula eyo n'agamba sookoddemu amaanyi oguma omwoyo bingi byamusuubiza tewali ggwanga liriyimirira ligolokoka kulwana naawe liri kuyinza era ndikuwa okusikiza abantu bano ensi ensuubize mikwano kambabuulire tufunye obubaka bungi era nsaba mu lugendo luno abaana ba Katonda tufube nga bwe tusobola okulaba nga obubaka obumu bulungi naye tetubuwa budde bwaffe kubanga butusanga tuli bakkiriza olunsi ne tuwunzika nga butuleka tetukyali bakkiriza olw'okutiisa okubeera mu bwo olw'entiisa ennene eri mu bubaka obwo mulimu obubaka bwe ndowooza nti mulokole gwe alina Katonda naddala mu nnaku zino enzibu bwe ziti mulimu obubaka obumu bwe baba bakuwadde ng'olaba tebulina ssubi okujja kukulaga nti ensi egenda kusaanawo bugjeeko kubanga tebugenda kukkiriza kusaba tebugenda kukkiriza kubaako kyokola Mukama yeebazibwe Yoswa yatandika olugendo mu kiseera nga abantu bamusaasira ne bamutunuuliza emirambo gy'abannabbi gundi yafa ne gundi yafa naye ggwe onoomalako mikwano Katonda akyasobola okututaasa muleme kukitwala nti Katonda kino ye yakikoze si Mukama nedda Setaani yayagala okusaanyaawo ensi naye tukoze tutya okulaba nga Setaani tasaanyaawo nsi buli muntu waali akaabire Katonda buli muntu waali abuuze Katonda akyasobola okwogera ekkanisa tetwebaka kino kyekiseera tugolokoke tusabe kyekiseera ekyokusaba ffe ng'abaana ba Katonda ne Katonda ow'ekisa ajja kutuyamba nsaba mikwano ekigambo kino ky'olunaku lwaleero eno ye saaviisi yaffe nsaba Mukama atuwa omukisa Katonda omulungi atunyweze tuddemu amaanyi amaloboozi mangi ge tuwulira naye tulabe nga amaloboozi ago agamu tetugawa budde bwaffe kubanga tegaliimu bulokozi tegaliimu kigambo kya Katonda mu linnya lya Kitaffe n'Omwana mikwano kyekigambo kyensobodde okugabana nammwe ng'ekyakyo olwaleero kyekigambo kyensobodde okugabana nammwe mu kiseera kino nsaba Mukama bampeera omukisa nsigadde nze omusumba wammwe omusumba Kavuma Fred Church of God mbadde mu kusaba olwokutaano asobola kubatuukirira n'ekigambo mbadde mu kusaba kwa nnaku 3 era olwokutaano lwansanga ndi wakati mu kusaba ne sisobola munsonyiwe nti saasobola oluusi nsirika naye mba sisirise nina obudde bwendimu ne Katonda wange kubanga Bayibuli egamba nti eyeetikka ebingi asabe Katonda amuwa amaanyi buli we weetikka omugugu omunene oba weetaaga amaanyi mangi n'olw'ensonga eyo mikwano gwe osobola okwebaka nange sisobola kwebaka olw'embeera eno eriwo nsaba Mukama abanjagalire naye mbadde naye mutulowoozeeko mulowooze ku masannyalaze nabakubira amabaweereza mesegi
kyaki bweba munzikiza bannaye tekikola makulu. Nsaba buli asobola mutume weebale nnyo okuba omwesigwa okuweza ekimu kyekyekumi kyatukolera kuba kati amasannyalaze nateekako naye simanyi we ganaakoma. Nsaba n'abasigadde mukole bwe mutyo. Mukyala mutume naawe weebale kuba mwesigwa ekimu ekyekumi nakifuna era kituyamba okulaba nga ekkanisa tesigala ng'erekeddwawo. Abooluganda ffe tetukyasaba naye ekkanisa erongoosebwa. Ekkanisa amasannyalaze galina okwaka. Nsaba Mukama bampere omukisa. Mukama banjagalire mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina.